Maramusizaako, ladies and gentlemen, our Mind Ice Company. Yes, twebaza Mukama kulwa company yaffe eno era nga gwe wenna yani twetaaze okutwegattako. Tukwaniriza tulina sector B, tulina organization eyitibwa Faithful Stewardship Initiative era eyo nga eriwo okuyamba muntu wa wansi atalina mwasirizi wetuli ku lwo jangu otwettanire obulamu butakina sigala kyekimu. Ate gwe wenna ayagala okuteeka obukuumi ku nsimbi zo ng'okyali bweru wa ggwanga naye ng'obadde oyagala otandika okufunamu amagoba ate obeeko abantu bokulagana nabo nawe tukwaniriza Mind Ice Company osasula akakadde ka $20 ogugwe mugabo gumu n'ofuna amagoba ga $5 buli mwezi era nga eno vision tugenda tambula naawe paka 2025 bw'oba okooye oli waddemu okutwawukanako naye oba oyagala this is a lifetime relationship or a business. So wow, erinnya Director Joy Tina nga bulijjo Kanyomero Cafe akebya obulamu mbagaliza mubere balamu mikwano temwerabira nti obulwadde obwa COVID-19 oba corona bukyagenda maaso, so muse maski ku nnyindo zammwe, sanitize your hands, ekirala mumanye abantu kiro mukolagane nabo shaking the hands, hugging biki ebyo mubyewale muba okyalina ebigendererwa byonna okutuukiriza mu bulamu buno obwensi. So ng'ate wesanga ng'olumbiddwa fuba okulaba nga okwesa ku lemoni bagambye osobola okuba nti okozesa ku jinga fumba nywa ogezeeko okuba nti okipinga system yo nga nywevu. So wow, tuli mu programu yaffe olunaku lwali ekibuuzo ekiri mu ddiiro kiri nti ngenda kwogera ku bulwadde bwa pressure, high blood pressure oba abamu tuyinza ogiyita hypertension. Yes, era nga etusumbuwa abasinga obungi nnyo ddala era nga level number 1 omuntu nga alina normal blood pressure erina kubeera ku 120/80 120/80 ye muntu alina normal blood pressure. Ate tulina grade bwetuvaawo tulina grades ezo 2. Grade esooka eraga nti omuntu ali ku high level erina kubeera ku 130 okutuusa ku 139/80 to 99. Oyo ye stage number 1. Then stage number 2 omuntu alina kubeera ku 140/90 ye stage number 2. Kati mwekebere mulabe mulina stage ki ez'obulamu bwammwe, pressure yammwe eyimiridde etya. Then pressure yaffe eno ebiseera ebisinga ekigiviirako bamikwano kwe kuba nti omuntu tokola exercise emala. An irregular exercise, it can cause you to suffer with blood pressure. Are we together? Abantu abanene omugejjo nabo oyinza okwesula nga balina pressure. Abamu balina, abamu tebalina, kisinziira ku ngeri gy'okozesaamu omubiri gwo. Ate abamu tulina obulwadde bwa sukaali, diabetes, era nga abo nabo kizibu nnyo okwesanga nga talina bulwadde bwa pressure. Abamu tukozesa omwenge alcohol, abamu tukozesa omunnyu mungi. Omunnyu buli bwe guyitirira mu mubiri gwaffe gutandika okuzaala amazzi nga bw'okwata engalo omunnyu n'oguteeka mu n'okulaba oti ogenda olaba nga gutandika okutuuya nakutulukuka. Kati n'omunnyu bwe guyitirira mu mubiri gwaffe bwe gutyo. Ntera nnyo gamba too much of anything is always bad. Bw'olya emmere n'esukkawo ku gy'olya bulijjo olubuto lujja kukuluma. Si kyo bw'otambula ennyo ku lugendo olusukka ku bulamu bwo era ojja kulumizibwa amagulu. So ebiseera ebisinga emmere n'oweeba ewoomye twelimitinge. Ndowooza tuli ffenna buli kimu newegaba masanyu neoba olina patana n'osusa essaawa zammwe olina okuba nga muli naye mu kikolwa eky'abakulu era abakyala weesanga olumizibbwa olubuto. So we should limit some things. Si kuba nti tetubaagaliza naye we want you guys to live in a healthy lifestyle. Musobola okuba nti mutuukiriza your desires on earth. Era nga ebiseera bisinga abantu abalina pressure weeba egenda kulinnya omutwe
omu oyinza okwesanga omutwe nga gumulumye, omu atandika okufuna kamunguluze kantoloze. That dizziness ekivaamu ng'enkuba abamu bafiirayo, abamu Mukama n'abayamba ne badda engulu, abamu ne bagongobala ng'ekitundutundu kino kyonna kyafa, ate omulala ne wesanga nga mukono gwokka kugulu kwokka nga tavaawo. So ebintu bino we should be careful towards our life. So biki ebiyinza okutuyambako okuba nti tuvuunuka? Mikwano abamu tulina endwadde z'ekibumba z'ensigo, kidney disease, naye tetugeze salangawo kugendako natukebera, naye nga webuza impression yavaawa. Ensigo ziyinza okuba nga ndwadde, olina okukirinzinga omubiri gwo. Abamu tulina stress, obukadde, olakinga vitamin D, amagumba go olakinga ekirungo kya calcium, ebintu bwe bityo. So olina okulya ebintu ebyenjawulo nebisobola okuzimba omubiri gwo ne gulivinga nga guli strong. Oba oli mutono oba oli munene, naye nga omubiri gwo gusobola okulwanyisa endwadde ezitali zimu. Ekisookera ddala tuyige okulya ebibala awamu n'envendiirwa, twogatteko emmere ey'obulo. Bwenjogera ku Walgreens mwe muli okulya kasooli, ebyo birungi eri omubiri gwaffe, biguprotectinga ebyaddala. Ekirala tugezeko okulya ebintu ebitalina masavu mangi, tukendeezeeko tulowalingeko low fat diet or whatever. Ebintu ebyo tulya nnyo masavu salako, newankubadde biwooma, naye buli lwozuula obulamu bwo manya biki byolina okulya nebyotalina kulya. Awo wembakubiriza kirungi omuntu okulya ekyennyanja oba okulya ebinyeebwa, fish or nuts, then osobola okubeera omulamu. Tukendeeza ku munnyo, kendeeza ku munnyo gw'olya ojja kuwangaala. Tugezeko okusala ku weight, tubeere mu weight etusaanire etumala. Anywa omwenge, kendeeza ku mwenge gwo. Woba obadde ne stress nnyingi, kendeeza ku birowoozo oba okyagala okubeera omulamu. Bino byonna bibagamba bye biviirako pressure yaffe okulinnya. Naye nga tusobola okwettanira okukozesa beetroot, ekibala kya beetroot, tufune basil leaves, mba ntegeeza cornmeal, tufune basil, tufune oba omujaja, funayo akamwanyumwanyi, bigatti ne galiki, katungulu kyumu, funayo kawunyiraawo, ebintu bino bifumbe, funa cinnamon, entangawuzi, cardamom, fumba byonna onywe. Ojja kuba okkirinziza omubiri gwo, ate era ojja kubanga pressure eno newe yalibadde yakulinnya olw'ensonga ogemye kiri ekiyinza okuviirako, ojja kuba olivinga obulamu. So kivunaanyizibwako gwe okwewala ebyo, mukendeeze ku masavu, mukendeeze ku munnyo, mukendeeze ku birowoozo. No matter what, ebirowoozo teri agenda kubimalawo, wabula ffe singa tuba tusazeewo tujja kulivinga in a healthy condition. Mbagala nnyo, Joytina erinnya lyange, ayagala okwogerako nange mu private +256 702 27 71 05. Naye YouTube channel yaffe subscribinga oba you can share this video webanga ekuwadde omukisa. Akume atakumira.